Embaga yange ne Makula teri wala. Era tandika okwegeza mbiteete ebyoli yambala ng'owerekera. Ngambira ne bantu Embaga ya Makula ne Bujjingo teri wala. Era nkimanyi nayo bw'erigwa era bali baabo abagenda mu kkooti. Naye kazindalo njakakwata mbaga nti abali wano muli baabika ebi. Waliwo abalogo. Mwe musinze n'okujja. Mbagambe waliwo abansanyukiddeko n'okusinga bwe nsanyuse. Mbagambe waliwo n'abali nyuto. Ate osobola n'obatomeza n'obaga nti abalogo muwanike emikono. Olina ne yeekanga nga akutaddeyo. Soddamu amaanyi ogume omwoyo. Eno ensi erimu abalogo okuva dda. Kulusedi Yesu ze yakolanga. Tugenda kubeera n'olukuŋŋaana olw'amaanyi tetutabangako nalwo. Nze nkiwulira. Katonda yampakira ekisa, nampakira amaanyi, bwe yantaasa, n'akola statement yali openi.